Bukedde TV okulekera mpiji butambala ne goma kidi abantu okunyigirizwa ekisuse nga bakikola abatwalako ebintu byabwe kwe kusala okubatwalira program y'ekimeeza mu kino kino buli muntu asobola okutuusa eddoboozi lye ly'eggwanga program enegenda kubeera mpiji nga 23 omwezi guno ku lwomukaaga abantu bonna bagenda okufunira omukisa okwogera ku bizibu byabwe bye bafuna mu ofiisi ezitali zimu balabe n'engeri y'okuyambibwa abantu basanyukidde Bukedde TV okubatwalira program eno mu kitundu olw'ensonga nti batukunyizibwa abantu ab'enjawulo ogyeko kubanga ereese kino ekimeeza wano empiki ekimeeza ekyo nakirabako erugazi era ku Bukedde TV naye kiwa omukisa n'omwaganya abantu okwogera ebintu ebibaluma tugenda kubanga twogera wano ate ne kituleetera enkwatagana ne bakama baffe abatukulira ne bamanya ebituluma omuntu wa bulijjo ajja kusobola okuddayo okubanga ayambibwa nga tewali kulwaki kusosolebwa mbasanyukidde nnyo mbaagaza na mukisa gwa mukama waffe katonda abongera amagezi agayamba abantu aba bulijjo pulogulaamu eyo bwenaatuuka ku muntu wa wansi ey'ekimeeza zendowooza egenda kumala ekko eri ku bantu ku mitima mu byalo yeiva kivumbi yegomba yagala pulezidenti abayambe ku nsonga z'ettaka ntituyambye kubanga batuteeka ettaka lyaffe owulidde tubatuteeka ettaka lyaffe naye ze eddoboozi lye okwogera ebizibu bye ebimunyigiriza asobole okuba nti nno ayambye sanga abantu abadde batukola obubi nga poliisi abakozi b'omu nguudo banaakyusaako ku kisa nga bategedde Bukedde ezze mu kitundu ekimeeza olunaku abakulekera ekisabo ky'empiji abakozi ba Bukedde TV bazanyemu n'abatuuze b'empiji okusobola okutujjukira naffe abatuuze be kanoni nga tawuni kanso ne basobola okujjayo ne batuleetera omukisa oguteesa nsabye bannange bannabutambala bannaggomba mpiji mwena mujje tubeere ku twogere ensonga zaffe zituluma oluusi bibeera nga bitunyigiriza naye nga ne bakama baffe tebamanyi aloziya sirutaya yakusakedde green ku Bukedde TV.